can make you commit atrocities. One would go mad if one took the Bible seriously, but to take it seriously, one must be already mad. Muli bagwi baddalu abagikiririzamu already obuli bw'abantu. Mulete omutabani oyo mukyala twakkiriza nti n'aleeta mutabani wange tumufumbe ne tumulya. Nangamba wowe naye rajja mulete nkya tumulye. Kyokka kati mugamba aleeta owe tumulye, naye alabika amukwese. The God can't provide food in the Bible. Then abagamba bafumba abaana baabwe babalye. Such a book, no time. Sina budde. Kati nno lulina basomesa ku kyetuyita sexual morals. Let me send this eri abaana baffe ab'obuwala abato. Kiba kya busiru nnyo omwana ow'obuwala okwegomba kitaawe ne yeebaka naye n'amuseducinga n'ayambala obuwalewale obusikiriza taata we yakuzaala nti ajja kwebakeko lwakuba oyagala mwana. Ekyo tekiriiyo. Abafirika ebyo tebabikola. Taata tosobola kwebaka ku mwana wo ow'obuwala. Tekiriiyo. Naye Bayibuli ekubiriza abaana b'obuwala okwebaka ne bataata baabwe basobole obazaalamu. Nze ekitabo ebyo byenjagala basomesa abaana bange ku Sande nti Goldmoon Vago Zulu genda webake ne Zulu eta kitaawo ndoba Hatshepsut Nandi Zulu genda webake ne really nze bawala bange bawulirize ebyo. It can't. Sisobola nakkiriza bigambo ebyo bya kisiru genda mu matu gaabwe. That's not the African way, but the Bible says so. We have a problem. Tugende ndi mu King James version. Genesis chapter 19. Genesis chapter 19. Oluberyeberye essula ya 19 olunyiriri lwa 3 paka kwa 36. 11 aboti yagiyuzaamu mwekali olunyiriri lwa Genesis chapter 19 verse 30 to 36. Genesis essula ya 19 olunyiriri lwa 3 paka kwa 36. King James version wagamba what? And Lot went up out of Zoar. Lot n'ayambuka n'ava mu Zoar and dwelt in the mountain. N'abeera mu lusozi waggulu, and his 2 daughters with him. N'abeera ne bawala be babiri. For he feared to dwell in Zoar, kuba yatya okubeera mu Zoar, and he dwelt in a cave, he and his daughters. N'atandika okubeera mu mpuku ye ne bawala be ababiri. Verse 31. And the firstborn said unto the younger, omuwala we omukulu n'agamba ku muwala we omuto, our father is old, taata waffe akuze, and there is not a man in the earth to come into us after the manner of all the earth. Era tewaliwo musajja ku nsi asobola kujja eri ffe n'atwebakako oluvannyuma lw'empisa ze tulabye ku nsi kuno. Verse ya 32. Come, muwala firstborn olwo yayogera, come, let us make our father drink wine. Leka jangu, leka tutamize taata waffe anywe vinyo. Omugati na vinyo. Let us make our father drink wine, and we will lie with him. Tugenda kwebaka naye, twekola ebyambyone, that we may preserve seed of our father. Nti tumuzaalira abaana. Already abazadde, you already his children. Lwaki mugamba preserve seed for our father? Tutegeke abazzukulu oba abaana abanaabawo eri kitaffe. Muwala akyavaayo n'ayita muwala we muganda we omuto batamize taata waabwe bamuzaalemu abaana nti asigaze nga nabo Bible verse ya 33. And they made their father drink wine that night. Abawala bano ne baleeta taata waabwe ne bamunywesa omwenge ekiro ekyo. And the firstborn went in. Omuwala omukulu eyasooka n'ayingira mu kitanda, and lay with the father, ne yeebaka ne taata we bali mu kwegadda nga bekola ebyambyone. And he perceived not when she lay down
nor when she arose. Nti taata engeri gyali atamidde teyawuliranga muwala we amwebaseeko ne mu kaseera we yamuvaako. This is very stupid. Omuntu ne waba atamidde atya okuzaalira omuntu omusajja alina okukuba obusasi, alina okufulumya enkwaso, they ejaculate. Kati when they ejaculate aba awulira, that power gamuvaamu aba awulira. So it is very stupid. You can't be drunk and ejaculate n'otamanya nti no way. So the firstborn najja neyegaddanga ne kitaawe n'amuvaako ng'amazeeyo okwekusa, taata n'atazukuka. Verse 34. And it came to pass on the morrow, era ne kituukirira n'enkya, that the firstborn said unto the younger, omuwala omukulu n'agamba omuwala omuto, before I lay yesternight, Bible ekiyise na yesternight, King James's version, yesternight, ekiro kya jjo, I lay yesternight with my father, nebase ne taata waffe, taata wange, namwebase, namwegadde. Let us make him drink wine this night also. Leka n'ekiro ky'olwaleero tumutamiize, and go therein and lie with him, that we may preserve seed for our father. Naawe njagala ogende gwe muwala, muto wange omuwala, nga tumutamiziza naawe ekiro omweggale taata waffe, naawe akutika olubuto. Bino bye twagala abaana baffe bawulire. Verse 35. And they made their father drink wine. Ne baleetera taata waabwe era n'anywa omwenge ekiro ekiddako. That night also. And the younger arose, omuto era naye n'azuukuka, and lay with him, naye ne yeggala kitaawe. And he perceived not when she lay down, nor when she arose. Taata n'atawuliranga omuwala amwebaseeko, amwekozesa. Newe kiraka ne taata ono yali awoomerwa bawala be, ne yeefuula atamidde, mutamivu tabagambwa. Taata ono yali awoomerwa naye bawala be. Looti. Verse 36. Thus were both the daughters of Lot with the child by their father. Abo bonna bwe baali abawala ba Looti nga bonna balina abaana okuva mu kitaabwe. Wano ne tukukwata nga weebase ku muwalaawo n'omutika olubuto oba tukuba migo gyenkana ki. But yo chloroform in print ebagamba mugende mwebake ne bakitammwe. You should be mad. Abagikiririzaamu muli bagwi baddalu. Yes. Bible yemu yennyini evaayo netusomesa fe abaana abalenzi we tuba twagala okwebaka kuba sisita baffe baganda baffe abawala nga tulaba ekiganda kyange kiwala bakizadde banekinyizira kirina akabina kibiguza bulungi ng'oyagala kukyebakako kukikozesa. Bible etuwa amagezi engeri gye tusobola okuba trickingamu ne tuba repinga we bagaana tuba repinge na bulepinzi basisita baffe ne bakwata nga weebase ku muganda wo w'obuwala. Abo bw'ekisiru n'ente tezikirizibwa zireeta kye tuyita amatembano. Naye Bible etugamba etuwa obukodyo engeri gye tulinamu okubazaamu basisita baffe nga banyirira bulungi. Kakisisita kyange banaye taata yakizaala kibiguza. Kansome mu Bible ndage engeri bwe mba njagala kyeggala nkola ntya. Kati Bible tuyigiriza obukodyo bwe tulina okukola engeri y'obakubamu amatooke. Were Bible eno kineki chloroform in print. Rwanda bo tibyogerako tetwagala kutubuzaabuza. No evidence, no argument. Second Samuel kanjogere nga webaje Samuel wetumita Samuel. Second Samuel owokubiri esura ya 13 chapter 13 verse 1 to 14. Second Samuel chapter 13 verse 1 to 14. Samuel owokubiri esura ya 13 olunyiriri olusooka paka ku lwe14 luyigiriza abalenzi obukodyo bwe tulina okukozesa okwebaka ku baganda baffe. Okubeggala ng'engombo ya bulijjo nga bwe boogera. We are teaching, siri mu kuwemula. We are teaching what the Bible says. Authorized Bible. King James's version wagamba wati? Verse chapter 13 verse 1. And it came to pass after this. Njagala nnyo akagambako and it came to pass. Nekijja ne kituukirira oluvannyuma
that Absalom, the son of David, the Absalom, mutabani wa Daudi, had a fair sister. Absalom, mutabani wa Daudi, yayina muganda w'obuwala anyirira, fair sister, whose name was Tamar. Sorry, Tamar, gwe twasoma luli, ono naye era bamuyita Tamar. Whose name was Tamar. Erinnya ly'omuwala oyo yali ayitibwa era naye Tamar. Amon, the son of David, loved her. Kati era Amon, mutabani era wa David, ne yeegomba nga yagala sister we Tamar. Kubanga Abusalomu mutabani wa David, wa Daudi yayina muwala, yayina sister we nga mulungi, ayitibwa Tamar. Kati era neera mu batabani ba David, omulala ayitibwa Amon, ne yeegomba nga sister we, gwe bayita Tamar. Verse eyokubiri. Amon, mutabani wa David, was so vexed that he fell sick for his sister Tamar. Yawulira ng'omutima yenna gumuluma n'atandika okulwala. Bakita bati ekyo hysteria. Ng'awulira ayagala kweggala sister we Tamar. Awulira amwagala, fell sick for his sister Tamar. For she was a virgin. Ekisooka yalina mbeerera. And Amon thought it hard for him to do anything to her. Amoni muganda woli brother wono omuwala Tamar n'akiraba nga kizibu nnyo engeri gy'anaabako kyamukola, naye ng'awulira muganda we omuwala amukuba. Verse eyokusatu. But Amoni had a friend. Naye Amoni ono mutabani wa Daudi yayina mukwano gwe, whose name was Jonadab. Erinnya lya mukwano gwe ye Jonadab, the son of Shimea, David's brother. Kati oyo Jonadab mutabani wa Shimea, muganda wa Daudi. Ekitegeeza ono abaaki kitaawe omuto, taata we omuto. Wabanga Jonadab muganda wa Daudi, ekitegeeza ono aba taata we omuto, aba taata wa Amon omuto. And Jonadab was a very wise and subtle man. Jonadab yali musajja mugezi nnyo ate ng'abaza. Ulira obugezi bwa Bible. Omugezi ennyo ng'abaza akuwa amagezi ga kuzina sister. Verse eyokuna. And he said unto him, Jonadab n'agamba eri Amon, why art thou, being the king's son, lean from day to day? Lwaki kiri eri ggwe ng'ate oli mutabani wa kabaka okubeera nga olumwa lunaku ku lunaku, omutima gukuluma? Wilt thou not tell me? Bwe togenda kuŋŋamba. N'amubuuza ekibuzo. Jonadab abuuza Amon. And Amon said unto him, I love Tamar, my brother Absalom's sister. Njagala Tamar, sister wange, era sister wa muganda wange Abusalamu. Kati kikulaga ono ayitibwa Amnon, ye yali omukulu, Abusalamu nga yamuddako. Kati ono omuwala Tamar nga yadda ku Abusalamu. Omanyi abeddako ku mugongo baba bakwatagana nnyo. Kati liri ekkulu lyagala kweggala kano akato ka sister. Kati agambye taata we omuto, mpulira mwagala sister wange oyo, njagala mweggala. Verse eyokutaano. And Jonadab said unto him, gwe bagambye Bible gwegambye mugezi, n'amugamba, lay thee down on the bed and make thyself sick. Kati genda weebase ku kitanda weefuula omulwadde. And when thy father comes to see thee, kati taata wo anajja okulaba, say unto him, gamba taata wo, I pray thee, let my sister Tamar come. Nsaba gwe leka sister wange Tamar ajjeeno. Olugamba taata wo leka kawala ka sister kange akato kajjeeno mu kisenge kyange. And give me meat, ampe nyama, and dress the meat in my sight, agifumbire mu maaso gange wano, that I may see it and eat it at her hand. Nsobola ogiraba nga agifumba era njiriire nga yandiisa. Taata naawe oba musiru. Olwo nno muganda wa Daudi, taata omuto, awo mutabani amagezi ag'okweggalamu sister we. Verse ey'omukaaga. So Amoni let down, naye amagezi n'agatwala Amoni ne yeebaka n'awanika n'emipiira waggulu amagosi mu bbanga. And Amoni let down and made himself sick. Naye ne yeefuula omulwadde. Owulira Bible weteekawo ebyembeera by'okwerimba. Lukwe lwonna lwakola ki? Kweggala sister we. And made himself sick. And when the king was
come to see him. Kabaka we yajjo mulaba. In other words, Daudi we yajjo kulaba mutabani we mukuru Amoni mulwadde. Amoni said unto the king, Amoni n'agamba kabaka kitawe, I pray thee nkusaba, let Tamar my sister come. Leka bambi kiriza sister wange Tamajje, and make me a couple of cakes in my sight that I may eat at her hand. Ankolere cake mu maaso gange nsobole okulya. Kati ate oli yamugambye muleke aleeta afumbe ennyama. Kati wano ye agambye akole cake mu maaso gange wano nkole ki? Kubanga cake etwala obudde bungi okutereera. Cake etwala obudde bungi okutereera. Kati mu lw'embeera eyo amalewo obudde bungi ng'obaza. Verse ey'omusanvu. Then David sent home to Tamar, saying, Go now to thy brother Ammon's house and dress him meat. Bible is very stupid here. Daudi n'asindika n'atuma ewaka bayite Tamar. N'amugamba gende wa muganda wo mu nju ya muganda wo omulenzi Amoni omukolere ennyama. Kyokka Amoni mu verse 6 yagambye, make me a couple of cakes. Kati Daudi ye ebyennyama abijjeewa ng'ate ye Amoni mutabani wa mugambye cakes. Ekitegeeza ne Daudi amawulire aba yagategeddeko aga muganda we Jonadabu kuba yagamba omutabani gamba nnyama. Ekitegeeza ne Daudi yali akimanyi nti omwana ayagala kuzina mu sister we. I'm speaking open pointly. Tuleme tubitegeere. Okitegedde? Let's call a spade a spade. Verse ey'omunaana. So Tamar went to her brother Ammon's house. Tamar n'agenda mu nnyumba ya Amoni brother we, and he was laid down nga yeebase wansi, and she took flour n'atwala tukiyita ki obuwunga flour and kneaded it n'atandika nga bakanda n'atandika okukanda and make the cakes in his sight and did bake the cakes. Tamar n'akanda eŋŋano mu maaso ga brother we era n'azikola. Kyokka ku verse y'omusanvu David yagambye Tamar, go to your brothers and dress him meat. Omufumbire ennyama. Kati ate Tamar azze na cake. Ani atategedde biragira awo. Luno si lukwe lwa kweyendako mu famire eno. Verse ey'omwenda. She took a pan, n'akwata mwe basiikira kalaayi, and poured them out before him. Cake n'aziteekamu mu kikalaayi. But he refused to eat. Amunoni n'agaana okulya. And Amunoni said, have out all men for me. Fulumya abasajja bonna wano bafulume we tuli. And they went out every man from him. Abasajja bonna ne bafuluma ne bavaawo ne bagenda. Ekitegeeza Amoni bamuwadde tugiyita gap. Mufeewo temunemesa kantu. Njagala kagira. Abasajja ne bamuviira n'asigalamu ne sister we. Verse ey'ekkumi. And a man said unto Tamar, bring the meat into the chamber that I may eat thine hand. Leta ennyama mu kisenge kyange eno gye neebase ondiire ku mikono gyo ng'ondiisa. Ate yakoze cake, ate ennyama evaawa. Meat and cake, there is a difference. The Bible is, this is chloroform in print. Verse 15. And Tamar took the cakes which he had made and brought them into the chamber of Ammon, her brother. N'akwata cake z'akoze n'azireeta mu kisenge ekya muganda we omulenzi Ammon. Verse 11. And when she had brought them unto him to eat, he took hold of her. Omuwala we yali azireese keke alye. Tamar n'amukwata. Togenda. Olaba okukwata okwo. Sister wo. Bible etuyigiriza engeri gye tulina obeggalamu basista. And he said unto her, come, lie with me, my sister. Jangu. Webake nange twegire, sister wange. Bible nga nfunyo. Verse 12. And I with shall I cause my shame to go on. No, verse 12. Verse 12. And she answered him, namugamba naye, my brother, muganda wange omulenzi, do not force me, tonkaka kuneggala. For no such thing ought to be done in Israel. Do not thou this for it. Banange tokikola kino tekinabaawo mu Isirayiri, anti muyita baana ba Isirayiri. Abo baana bansi ba Misiri, ba Aboti. Amwe Kemetian, Egyptian, it was civilization. You of the 1948. Too young. Verse 13. And I whither shall I cause my shame go? Naye kati nze nakwasaganya ntya ekiswalo kyange okugenda maaso nti waneggadde brother wange. And for thee thou shalt be
as one of the fools, but ofuke musiru mu Israeli okunegala. Now therefore I pray thee, speak unto the king, for he will not withhold me from here. Kati kyenkusaba yogere eri kabaka aleme kunzija wano nange ne sister olwakkiriza. Nti verse 14. How be it he would not hearken unto her voice. Kyajja kitya n'abanga Amnon takyawuliriza na ddoboozi lya sister we, but being stronger than she, olw'okuba yalina amaanyi ye mulenzi okusinga omuwala, forced her, raped her, and lay with her. N'amukaka, n'amurepinga, n'amwegala sister we. Bible. Weri. Ne bakusanga nga we. Gaza abot nazaliwa ne baganda wange abawala 5 ndiyo omulenzi omu. Ng'oli kuba simanyi oba namukwayo omuddawa. Mr. Nzenze Zulu simanyi oba gy'ogenda kumudda. Rajuka bajja kuba emiggo mingi gyonna gy'otamanyi. Ne tutakomaawo. This is same money. Chloroform ono mu buwandiike. I'm showing you nti bino bye tulina okujja mu ntegera yaffe bya kisiru. We shouldn't follow such doctrines. Bible eno etusomesa n'abasajja engeri gye tusobola okulimbya ne tulimbirira abakazi. Bible etukubiriza bwe tuba twagala ofuna abakazi abapya ng'ono omwebaseeko owulira takyakuwoomera tokyamunyumirwa. Bible egambye nga takyakuwoomera. Okay? Bwegambye kankyogere nga bwegambye takyakuwoomera. Bible etugamba bwe kasita omuwasa n'omusanga nga tokyawulira tokyamwagala takyakuwoomera. Oyinza okuvayo n'omulimbirira n'ogamba banange omukyalo ono we namuwasa teyalina mbuzi era ku lw'ensonga eyo sikyamwagala. Olwo oyagala kufunayo kapya kalala. Abakyala Bible omuba mukyakwatagana nayo. Mbu ku nsonga eyo taata w'omuwala alina okuvaayo, taata w'oyo w'omukazi yalina okuvaayo approvinge nti bannange omusajja agambye muwala wange takyamuwoomera takyamwagala nti teyali virgin. Kati taata yalina okuleeta obujulizi nti omwana wange yalina embuzi ng'omuwasizza. Ekitegeeza taata yaliwo ng'alaba nga omuggyako embuzi n'aggyawo akawera akaliko omusaayi oba agenda kunnyonnyola atya nti omwana yalina embuzi. Kati nti ate taata watateekawo obujulizi ne maama omukazi nga tumukuba amayinja afe mu nnyumba ku maaso g'enju ya kitaawe, tumukuba amayinja n'afa kuba takyakuwoomera. Lwaki tewakitibwa bakazi? Deuteronomy kitabo kya 5 mu Bible. Let's go to Deuteronomy chapter 22. Shall chisel these things. Deuteronomy chapter 22 verse ya 13 paka kwa 21. Wagamba we what? If a man takes a wife and after sleeping with her dislikes her, nti omusajja kasita atwala omukyala oluvannyuma lw'okumwebakako n'awulira nga takyamuwoomera takyamwagala yamaze okwekkusa. Bible kuwa amagezi woba owulira nga tokyamwagala olina kukola otya? And slanders her and give her a bad name saying, kyolina okukola verse 14 mwogereko ebibi erinnya lyo lyonone ogambe I married this woman but when I approached her I did not find proof of her virginity. Nawasa omukyalo ono newe namutandika omweggala ngenza okusanga saasanze obujulizi nti alina embuzi. The question eri abakazi bonna abakristo abafumbibwa babawasa mulina embuzi? Ekitegeeza abasajja mmwe those who are still stuck in Christianity ekitegeeza balina olukusa okubeegaana. According to the Bible, this chloroform in print eno manual California muwandike wagambye verse 15. Then the younger woman's father and mother shall bring to the town elders at the gate proof that she was a virgin. Taata w'omuwala ono omuto oba omukyala ne maama we bajja kuleetera eri abakulembeze ekibuga oba tawuni obujulizi nti omwana ono yali mbeerera bannange muwala waffe. Kati taata ne maama obujulizi bagenda bujjawa? Taata yaba yasooka omweggala n'agamba yali mbuzi ng'agiggyeko
oba ino okubaawo n'alaba omwebaseko akasayikako kagize omusanze alina embuzi akawero kankatwale n'ebifaananyi mbikubye nga kateesegeza bya Verse 16. Her father will say to the elders, I gave my daughter in marriage to this man, but he dislikes her. Now why you muwala wange mu bufumbe ly'omusajja ono naye kati takyamwagala amukooye takyamuwoomera. Verse 17. Now he has slandered her and said, kati omusajja avuddeyo amwogeddeko kikalebule n'agamba, I did not find your daughter to be a virgin. Samusanga nga alina embeere alina akyaliko embuzi ye. But here is the proof of my daughter's virginity. Ne wano wali obujulizi obulaga nti muwala wange yalina embuzi. Taata aba alina obujjayo. Kati agenda bujjawa. Mwewasadde emyaka 4 ebiwero we bityo emmese nga zibirya. Akawero we kati emmese nga Buganda bagiyita enkumbi. Kati enkumbi ezo emmese nga zirya. Abawala mutandika obuuza bataata bammwe. Taata akawero kange okalina, mama akawero okalina, omusajja ayinza okunegaana, Bible weeyogera. Bw'otandika obibuuza taatawo ne maama wo bakuyinza kuba emiggo oba musiru oba muguwa ddalu kubanga nagambye abagikiririzaamu bagwe ddalu. Nagamba, then her parents shall display the cloth before the elders of the town. Bazadde be baleeta akawero balage omusaayi gwayika kuno mu maaso ga town. And the elders shall take the man and punish him. Ulira yo musajja oba nasaa abadde alimba akawero kalaga kaliko omusaayi. Bajja mukwata bamubonereze. Ekyewunyisa kisobola n'otuleetera ogenda n'omanya ewa taatawo kuba bali ku lumbe eri baziika n'omenya enju n'obbayo obuwero bwonna n'obubuza oluvayo n'ogamba omukazi we nsamusanga ng'ali virgin bagenda otukkayo oleeta obujulizi bw'akawero nga tebuliiyo nga wabubbyeyo. Kuno si kutuyigiriza kumenya nju so that tukyawe bakazi baffe tugende ewa basezaala. Verse 19. They shall fine him 100 shekels of silver and give them to the younger woman's father. Kino tekiri fair. Nti omusajja okumubonereza ku verse 19 lwakubadde alimbirira mukyala we bajja mubonereza ebitundu 10 ebya feeza shekels gatundutundu nagamba gwe bibalenga ebijiiko. Kati kuba bwakafaananyi omusajja akuwayiriza ewammwe samusanga nga alina embuzi omukazi taatawo n'aleeta akagoye omwana wange yalina embuzi. Kati ekibonerezo kye bawa omusajja agajiiko 10 ebijiiko 10 ebya feeza tubiriisa wano. Those are silver spoons. Kati akwate agatundutundu oba kale ebinusu bya siringi 2 kubanga nabyo bya meka nabyo bya silver n'akataano ka silver. Naye kati katubawo ekisinga obunene ebijiiko ajamu ebijiiko 10 ebya silver ebya feeza. Kyokka ate tabiwa muwala gwe bonoonedde erinnya abiwa taata gwe omuwala n'osigala nga tofunyemu because this man has given an Israelite virgin a bad name. She shall continue to be his wife. He must not divorce her as long as he lives. Nti omuwala ajja sigala ng'ali mukazi we era tajja kumudivorcinga kasita aba ng'akyali obwo obufumbo nga omusajja yampayiriza baba bakyesigaŋŋana obwo bw'obutwa bw'owulira abagenze kufumbira katwa. Verse 2. If however naye kasita kiba the charge this is true nekisangibwa nga kituufu teyali virgin and no proof of younger woman virginity can be found. Ne wataba obanga n'obujulizi tebuliwo obw'omuwala obulaga nti ali virgin. In other words ng'obujulizi bwabuze emmesa akawero yakalidde enju ekutta omuliro ebintu byonna n'ebyokya akawero tekakyaliyo kyekituukawo. Verse 21. He will be brought to the door of her father's house and there the men of her town shall stone her to death. Kasita obujulizi butabaawo nga bwabuze omuwala ajja kuleetebwa ku luggi lw'enju ya kitaawe awo abasajja ba tawuni bamukuba amayinja bamutte. Kati ebintu nga mubitandika buto baana b'amasomero 14 abamu batandika olwozaako 16 14 abamu batandika ne ku 9 bwe nga mujja kukubwa amayinja. She has done an outrageous thing by promiscuous while still in her father's house. Akoze ekintu eky'ettabu yatestinga ku biwooma ng'akyali mu nju ya taata we. You must purge the evil
from among you mulina okujjamu ebikyafu ebibi mu mmwe. Kati awo it's just a matter of genda wa side ya w'abamuwala akawero n'okabbayo oba ne kati tewakyalina kawero wagaba nange omuntu namusanga tali virgin ate nza mu devoted Christian mubaddiza muwala wammwe ng'ofuna omulala oli waddembe n'okugamba omusumba batugattulule kuba nze nsanze omuntu muwowongole abayaaye baali adda bayitaayitayo dda bamuteesweka bagiraagira dda okitegeera kweri this is very now let's see lwaki bayibuli eyagala nnyo manyiza abakazi nawe katulabe ekyokulwanyisa ky'abakazi kye balina omanyi oba olwana naye aba ayagala kukwata mipiira wansi kunyiga nsigo zo speak it amagosi gaba ayagala onyiga naye bayibuli egamba kasita agakwatako mumutemeko n'emikono kasita agakwatako umutemeke lwaki why the Bible about testicles eno Deuteronomy 25 Deuteronomy 25 tugende ku chapter 25 Deuteronomy ekyamateeka essula 25 lunyiriri lwa 11 ne 12 wagamba watya if two men waba abasajja babiri a man and his countryman omusajja ne musajja muno omulala are struggling together bali mu kulwana and the wife of one comes near to deliver her husband from the hand of one who is striking him omukyala w'oyo gwe bakuba najja okutaasa baawe nga bamukuba and puts out to her hand and seizes his genitals omukazi najja omukono n'akwata omipiira gy'omusajja oli omulala verse 12 then you shall cut off her hand you shall not show pity mwina omutemako omukono temwina na kumulaga kisa kati abakazi bonna bwe kasita muba mulwana n'akwata bw'ati n'akukwata amabeete kuba ye nnwana yaabwe nga mufunyemu obutakkiriza ng'olukwata amabeete mutemeko omukono strictly bwagenda okulopa ku poliisi obagambe nze ndi musajja mu Kristu Bayibuli eŋŋambye bwe nti omukono tugutemeko ate oli musajja naawe mukkiriza olina erinnya erimported bakubatiza olina okkiririza mu Bayibuli ofisa wakkiriza mu nsonga eyo nti wayi kasita Bayibuli wegamba omanya mwenna muli bagwe baddalu waliwo ekyangwe abantu abatalina kino ekyangwe ekyaffe kyetukozesa ekigoogwa ekirime ekigira kati waliwo bano abasala akakutiya mukamanya kakakutiya kadeeya ne beekuusa nga banaaba kati akakutiya ako ng'onaaba ne kajja kayuza ku scrotum ku luliba luli olukuuma testicles omanyi luba lugonderera n'ofunako akabwa akawundu katini oba bokise kwokyeza neekugira tolina nakuyingira mu kyaki balina amagosi obanga gakuluma bagakubyako emipiira madde mu mupiira ne bagakubako buleti nga gali mu tolina kuyingira na mu kyaki ojja kwonoona essaala zaabwe lwaki kubanga Bayibuli bwekyo bweyogera bati tujja kulaba byonna wizireya mu kyaki okucekinga oba amagosi g'omuntu galiko akabwa aleme kuyingira mu kyaki wizireya ekitegeeza bayingira nago kati ezo ziba tezikyali kyaki yeekaalu lwaki kubanga tugenda kusomayo mu Deuteronomy 23 tugenda mu Deuteronomy 23 essuula esooka paka ku yokubiri essuula esooka King James's version eya Bible he that is wounded in the testicles New King James version yegamba in the stones mu mipiira munda mu mayinja ga wansi the authorized version egamba in the testicles aina akawundu ku mipiira ku magosi or have his private member cut off obanga ku busajja bwe akantu ke kapaipu kakamindi kala akasolo k'omusajja nga kasaliddwako oba bakatayiridde olwaki shall not enter into the congregation of Lord
talina kuyingira mu kukuŋŋaana kwa Katonda mu church. Verse eyokubiri, a bastard shall not enter into the congregation of the Lord, even to his 10th generation shall not enter into the congregation of the Lord. Bastard ye mwana azaliddwa ebweru w'obufumbo. Ate abasinga bwe bayita obufumbo mu church nga babakubye empeta, kati twebuuze bazadde bo bakuba empeta. We baba si bakuba empeta tewazaalibwa mu bufumbo, oba we baba nga bakubibwa empeta nga guwamala okuzaalibwa, oba tozaaliddwa mu bufumbo. Ekitegeeza tolina kuyingira mu church, tolina kubeera mu kwaya, waliwo abeera ku church n'abuza taatawo yafumbibwa bafufumbo, ozaalibwa taatawo ne maama wo y'omu oba olimwa bameka. Wano ebanga egamba abaana bazaaliddwa ebbali muleme kuyingiramu. Naye bameka abayingira? Because this is chloroform in print. If you take it seriously, you are very stupid and mad according to reasoning. Naye ate ekisinga okwewunyisa kyensinga okunyumirwayo nga tugenda mu nsonga ziri enkulu, obudde nga bugenze, nga tugenda Bayibuli yennyini evaayo netulaga be bayita abalyake. Ninechoka n'amahipokriti meshiba n'amaparasite mishika kati be bayita abahypocrites abalyake Bayibuli boogerako. Kati katulabe baani abalyake. Tugende mu ndagaano empya. Ekitabo ekisooka mu ndagaano empya bakiyita Matayo, Matthew. Kati katugende mu Matthew chapter 6 essula ya 6 olunyiriri lwa 5 paka ku lw'omunaana. Chapter 6 verse 5 to 8 wagamba watya? Ndi mu King James version gye nsoma kuba bagiyita authorized version. Verse 5, Matthew chapter 6 verse 5 to 8. Kat verse 5 wagamba what? When thou prayest, we mubanga musaba, thou shall not be as the hypocrites are. Temuberanga bali abalyake we bali abalyake. For they love to pray standing in the synagogues and in the corners of the streets, that they may be seen of men. Bible batugambye we muba musaba temubanga bali abalyake. Bagala nnyo okuyimirira mu sinagoga ne ku koona ku nsonda ku streets basobole okulabibwa abantu. The question is, abalokole situka mu katebe tusabe, situka tusabe tuwanike emikono tusabe Katonda. They are hypocrites. Bible egambye kubanga bayimirira nga basaba ate ne bagamba babeera ne ku koona za streets nga kwe babulira enjiri bagambye Leluzas of Jerusalem mulokoke esaawa ezze ndi ku luguudo mbuulira enjiri. Bible egambye muli balyake ayinyo hypocrites. Verse ey'omukaaga, but thou when thou prayest, newe muba musaba, enter into thy closets, muyingire munda mu bisenge byammwe. Si mugende mu church egambye muyingire munda mu bisenge byammwe. And when thou hast shut thy door, era mugalewo enzigi zammwe, pray to the Father which is in secret. Musabe kitammwe aliwo mu nkukutu. Why is God in secret? Era mumusabe mu nkukutu. Thy Father which is in secret shall reward thee openly. Katonda wammwe alabira mu nkukutu, ajja kubawa mu bujjuvu. Lwaki Katonda alabira mu nkukutu in secret mu bwenkwefu? This guy is a coward. Ababeera in secret, those are criminals. Nkubamu akafaananyi yekwekalingiza mu nkukutu. Verse ey'omusanvu kati katugende kuba Bikira Maria. Verse 7, but when you pray, use not vain repetition. We muba musaba temuddiŋŋananga mu bigambo, as the heathens do. Ngabo abamasitaani we bakola be baddiŋŋanamu ebigambo, for they think that they shall be heard for their much speaking. Balowooza bajja kuwulirwa olw'okwogera kwabwe okungi. Verse 7 egambye temusaba muddinganamu ebigambo. Mirembe Maria ajudde enneema Mukama ali Maria omutukuvu mu Katonda otusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ajudde enneema Mukama ali naawe oli mukisa ne Yesu mwana w'endaayo naye wa mukisa. Maria omutukuvu mu linnya lya Katonda otusabire ffe aboonoonyi kaakano mu kaseera k'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Maria ajudde enneema Mukama ali naawe oli mukisa mukazi wonna ne buli mpeke ya sapule gye bagenda banyiga. Bali mu kuddinganamu ebigambo. Don't mumble.
vain reputation temuddinganamu as the heathens do ng'abaamasitaani we bakola ekitegeeza abasabi basapule Bible egambye muli baamasitaani balowooza bajja kulikibwa olw'okwogera kwabwe okungi okuddamu ennyo verse ey'omunaana but not ye therefore like unto them naye mmwe temubeeranga bo for your father knows what things ye have need of before ye ask him kitammwe amanyi ebintu bye mwetaaga nga temunabimusaba so why do you even ask him if he knows that is ekyo tukiyita poor parenting. Omanyi bye twetaaga toyagala tusooke tukujjukize kuba taata wannamabaki. Poor parenting. No poor parenting Bible gitulaga nnyo nagibalagana eri mu Genesis. Katonda n'atonda Adam n'amuleka n'agamba omwana omuto talina mannyo kulya nsigo kumanya kibi na kiki alya buli kimu kimutte. Katonda yamuleka awo omwana akulira ku mata. Ekitegeeza Adamu yali ayonka amagosi ga Katonda kyokka ate kuba alina kukulira ku mabeere omwana omuto. The guy leaves him there. Akaba n'ayonka amagosi ge. Then we ask again nti ate yalaba ali board n'amutondamu ne Eve. Eve was also baby naye nga aze muto tamanyi kulya mmere tamanyi kufumba gayi Katonda tamikiza n'amulekera Adam because Adam was suckling the testicles of God, then Eve can suckle the testicles of Adam. That is poor parenting. It is unacceptable. Bible is this is chloroform in print. Katsoke tulabe ku balimi emmere gye mutalina kulya. Emmere gye tutakkirizibwa kulya. In fact Bible tugamba omukyala waba ayina ng'ali mu nsonga temumukkiriza kuyingira mu kyaki ne mukuŋŋaanidde ne watudde we mukwatawo mulina okweggalira mu nju ne musaba ne nkubamu akafaananyi nga waliwo Asha ayaniriza wano ku kyaki nga bagenda mu kusabiriza kwabwe ng'asooka kubikkula biteeteeyi by'abakazi katulabe mu ndobo olina paadi agwe toyingira olina paadi. Can you imagine Bible kubegamba tetubakkiriza yingira? How do we know nti tebali mu nsonga? Because that is Leviticus. Ekyo kiri mu kitabo ky'Abaleevi essula ya 15 olunyiriri lwa 19 paka 33. Naye katusooke tulaba agriculture kuba obudde ndaba bugenda eyo osobola okwesomerayo mu Leviticus chapter 15 verse 19 to 33 ewagamba whenever a woman has her menstrual periods buli kaseera omukyala wabanga ali mu nsonga ye she will be ceremonially unclean for 7 days ajja kubanga si mulongoofu okumala ennaku 7. Ceremonially takkirizibwa agenda ku mikolo gyonna. Anyone who touches her during the time will be unclean until evening. Yenna amukwatako mu biseera ebyo ng'ali mu nsonga tajja muyonjo paka akawungezi. Kati wulira abapasita nga bakwata ku mitwe gy'abakazi mujje mbasabire asooka mucekinga mukeebere oba alinayo paadi wansi omugaati gwa bata. Gwe sijja kukwatako njagala kusigala nga ndi kirini ndi pasita. Bakwatako bukwasi tebasooka cekinga. Ekitegeeza the pastors are still unclean. How do you know she's not in periods? Kutuyigiriza wano kulingiza abakazi. Verse 2. Anything on which the woman lies or sits during the time of her period will be unclean. Mutekijjaba ku kiyonjo kyakwatako era ne kyatuddeko. Kati kubamu akafaananyi be basitudde ekibbo ekibasolozaamu ssente be baweereza muteeka mu kabbo. Etegeeza ekibbo tekiba kirini n'amajja tegaba kirini kuba gwe tomucekinze kumanya oba abaze. Bible. This is very stupid. Verse 21. If any of you touch her bed, you must wash her clothes. You must wash your clothes and bathe yourself in water, and you will remain unclean until. Kasita okwata ku kitanda kye olina okwoza engoye zo n'onaaba era ojaba toli mulongoofu paka. Ekitegeeza we mba mukyala wange nga muwase. Ekitegeeza tulina n'okwawula obuliri sikwatana ku kitanda ate bw'aba agenda kunfumbira emmere. Verse 2. If you touch any object she has sat on, you must wash your clothes and bathe yourself in water. You will remain unclean until evening. Buba musango. The body is cleansing itself. Verse 2. This includes her bed or any other object she has sat on. You will be unclean until evening if you touch it. Verse 3. If a man has sexual intercourse with her and her blood touches him, her menstrual impurity will be transmitted to him. Nti omusajja kasita yegatta naye omusayi gw'omukyalo oyo ne gumukoonako. This is very stupid. You can't sleep on a woman or menstruation. Omusayi ne gutakoonako. So the Bible, there is no option here.
He will remain unclean for 7 days, and any bed on which he lies will be unclean. Verse 25, if a woman has a flow of blood for many days that is unrelated to her menstrual period, or if the period continues beyond the normal period, she is ceremonially unclean. As during her menstrual period, the woman will be unclean as long as the discharge continues. This is very stupid. I have no time. Kasooke tulabe agriculture. Bagamba batya. Mu byobulimi. Bwe twalinga tusoma, batusomesa kye bayita mixed farming. Era etuyamba n'olima legumes, n'ozisimba ne zino endala, zino zina root nodules, ne ziteekamu nitrogen fixing bacteria, n'okwata ebitooke n'osimbamu ebijanjaalo, ne tukwata n'osimba ebijanjaalo n'osimbamu ne kawo, ate ne mubaamu kasooli. Sebo ebyo Bayibuli egamba tetulina nabirya si birungi. Munaddiini abirya nga tagoberedde mateeka ekitegeeza ne mu ggulu tojja kgenda. Kinagambye wojjekenneenya on a theological basis olaba the intent of a concept created by people called God. Eringa egamba abantu bonna balina kgenda mu Geyeena. Leviticus chapter 19 verse 19. Keep my decree. Mukuume ebiragiro byange. Do not mint different kinds of animal. Temugatta nsolo za bika bya njawulo. In other words, abapasita mwenna abalina zente ze muyita maleeto, you are breaking the law of God. Okwata eryaffe eri indigenance n'ogiwakisa etali kika kyayo, n'oleeta Fresian, n'ogiwakisa oba New Jersey, ente yange ya maleeto cross breed. Katonda talyagala. Kyokka ezo ze mwina pasita mulungi alina cross breed abiri, musajja Katonda amuwa omukisa mugagga, alina zi cross breed. Bible egambye ensolo ezo temuzigassanganya. Abamenya amateeka ge. Neddamu negamba, do not plant your fields with two kinds of seed. Mu nnimiro zammwe temusimbamu bika bibiri ebyenjawulo ebyensigo. Nsimbye kasooli n'ebijanjalo mu musiri gumu. Oba omenya amateeka ga Katonda. This is very stupid according to agriculture. Then katulabe everyone kwata mu nsawo yo munda ey'empale. Ogenda sanga mu nsawo yo ey'empale nga materiyo yo ey'empale si ey'omu nsawo munda. Eno weba cotton, munda kaba nylon. Kati woba oyambadde kooti gikwateko kungulu, then gijjeemu munda waayo mulimu akagoye akalala tekafaanana ka kooti waggulu ka nylon, ate kuli kaaki kuli ewalala ka materiyo. Eno munda ka nylon, akakawewere kungulu ate ekooti yaki ya cotton. Oba okwate mu t-shirt yo eyinza oba nga ya cotton naye nga kana kalebo ke bateekayo n'emabega ko kali mu materiyo ya nylon. Katonda agambye tobyambala agaga kooti g'abasumbasumba. Do not wear clothing woven of two kinds of material. Temwambala byambalo bitungiddwa materiyo ez'ebika ebibiri ebyenjawulo. Awo tutunuulira n'ebiteeteeyi by'abafaatha bye bambala. Babitungako gano amajwengejwenge agawuzi eza nylon, nga basibyemu n'ekitambala kyaba wakati ekisipi ekyo. Kyokka nga ate oguteeteeyi gwo gwandiba gwa kopa oba nga gwa cotton oba nga gwa kapiira. Kapiira kyokka bye batunzeko ebyamajenge bya materiyo etali ya kapiira. Ate Katonda abagambye tebalina byambala, but they wear them. What does that show? Manual eno ya chloroform in print. So kyekyo kyenvuddeyo ne nkugamba, a thinking human must practice thinking. One would go mad if one took the Bible seriously, but to take the Bible seriously one must be already mad. So baganda bange, are you mad? Chloroform bwamwe mubuteeke emabbali ka tugende mu kusoma okulungamu. Luli we twasoma twasembayo nga tutuuse ku nsonga eyaffe ey'abantu, era we twagituukako twatuuka ku age, in fact eyandibadde age of the monkeys, nga dinosaurs zimaze okufa ku myaka obukadde 66
ne tujja ne tutuuka ne tulaba zishuruuzi ezizze ne zivaamu okutuuka paka otandise ofuna enkima period gye tuyita Prisimian Zimian, era nga tulabye continent nga bwe zizze zimenyeka, bwe zizze ebintu bizze ku ttaka bikolonizinze, eyo yonna tuzze tusomayo ne tulaba savannah grassland oluvannyuma lwa Cretaceous Paleogene extinction eyasuulawo dinosaurs ne zivaawo. Tulaba grasslands savannah zitandise okumera, ne tutandika okulaba mammals nga zidda mu masekati mu savannah, ne tulaba ebisolo ebinene ale whales eziyitibwa nga ekiyitibwa Basilosaurus ne zigenda mu sea to become whales. Omuddo ne guba nga gukuze bulungi, era ne tulaba emiddo egy'enjawulo nga gijja, ne tulaba ebisolo ebyawudde ebigere, ne tulaba pyramids. Twalaba emmese lwaki erinnya lwakyekka after extinction tezikyasula mu barrels ze zisima, zitandise okukulira waggulu, ze ziriwo eziri ebyokulya, they begin to evolve okugejja. Ne tulaba nti si gye bayita Tithe nebeera closed off oluvannyuma lwa Africa we yakolidinga ne Europe. Sea of Tithe nebeera closed up, kati we yakolidinga ne Europe netandika okufuna gye tuyita Mediterranean Sea. Ne tulaba Panama nga eformulatinga era nga yali geological event ey'amaanyi mu myaka obukadde 6 obuyiseewo. Ejjengo lya Pacific ne Atlantic, ejjengo eryo ocean currents zaali closed off nga tezikyetomera, ne kireeta formation okuteekawo kye tuyita Gulf Stream ekyaleetera Europe okutandika ate by that time okuba waama okubuguma. Ridge ez'ettaka oba bridge ey'ettaka eriwaawo yakkirizaganya ebitonde ebyakyetondeka ebiri mu South America okumigratinga ne bidda mu North America, n'ebiri mu North America okudda mu South America bitandise okusharinga, era species ne zitandika okumigratinga mu South, ne kireetawo okubanga mu South tufunayo presence ya pyramids zetwayita llamas, yewali zetuyita spectacle oba bears, ne tulaba jaguar, ne tulaba zikanjuwas nga zitandise okuba nga zijja wansi mu bitundu ebyo, era ne tulaba nga enkima zitandise okujja. Ne tulaba nga zetulina ku myaka obukadde 6, tulina eyitibwa orangutan, tulina eziyitibwa lima, tulina eziyitibwa gibbons, ne tuba neyitibwa gorilla. By then nga tewaliwo ki chimpanze. Kansubire tuli wamu. Only one creature has carved a life for itself in every habitat on Earth. That creature is us. All over the world, we still use our ingenuity to survive in the wild places, far from the city lights, face to face with raw nature. This is the human planet. Tuliko yennyini human planet. Enkyukakyuka ezo tutandika okuziraba ku myaka obukadde 6 tufunye enkima eyitiddwa tulina enkima eyitibwa gorilla, tulina eyitibwa orangutan, tulina eziyitibwa gibbons, tulina neziyitibwa lima LIMA. Tuli mu kuzekeneenya gye bayita age of the monkey. Kati bwe tufuna zino mu biseera bino ebyandibadde ebyenkima zino emyaka obukadde 6, zirina characteristic bwe ziti, zirina bye zirina ebyenjawulo mu byo. Ekisooka kye kino, zirina omukira omuwanvu, prehensive tail. These are the characteristics of the monkey. One, yalina omukira omuwanvu. Omukira ogwo yagukozesanga okusiba ku ttabi ne yeenywerezaako
neswinginga nebako byesika ewalala ngeri mu bbanga naye ng'omukira gwe gugiwaniridde, that prehensive tail ng'era gugiwa ne balance. Okay, ekyokubiri characteristic kyendala gyeyina, eyina kye tuyita telescopic vision, eraba wala okusinga ku birala awo ebiriwo, kuba okulaba kuno ewala kwava kuziri shiriuze eziringanga ezalinga emmese mu kkula, okulinnya ku muti, okulengeza kiri kiriwa ekijja kyekikira ne zicommunicatinga sound ya wansi n'emanya n'erinnya nti wansi bitabuse oba waggulu eringa erabye waliyo ekijja, okubanga focus eyo y'okwekenneenya kubanga wali waguddewo akagwe planet n'ekwata omuliro, ebyali bisimye wansi bye byawona ne bisurvivinga okutandika okuleeta mamozi zaffe zino ezigenda ovaamu abantu. Kati vision y'amaaso erina okuevolvinga neba ng'ekula nga zirabira wala, that is called telescopic vision. Characteristic eyokusatu, they are called rapids, zitambuza ebintu bina ebyandibadde ng'emikono n'amagulu byonna bitambula, ziri called rapids, zitambuza bina. Characteristic eyokuna, zirina ekyoya ku mubiri ekingi tukiyita thick fur oba coat, zirina ekyoya ku mubiri ekinene oba ekingi. Characteristic eyokutaano, zirina kye tuyita appendages mu ngalo. Appendages kwata ekibatu kyo kitunulemu, bw'otunula mu kibatu kyo yo palm wakati, ezo line z'olaba ezo ezisala segments n'olwo oluliba oluliko, ezo kye bayita appendage, line ezo ezisaze paka mu nnyingo, joint wowetera n'olulayini olwo mwe luli okuweta ekibatu kyo, those are called appendages mu ngalo. Okay, kati lwakuba wano wennyini mu savannah zino we zigenda okubeera masekati ga tropics, we wagenda okuba variety ya bino ebisolo, but zisobola okumigratinga nazo ne zitambula ne ziyita olwo Sahara teriiwo. We are speaking before Sahara, planet yonna green, naye ng'ewamu mu northern hemisphere ne southern ice gyali tewali habitable bulungi, yo wabaddengayo eri ku north pole ne south pole obunyogovu. Kati zijja ku migratinga zitambule okutwala obulamu bwazo okugabana ku continent nga mu Asia, zigende up to India ne walala eyo. Tujja kuba nkugambye tulina gorilla, tulina gibbons, tulina orangutan ne lima. Kati gorilla, it is a very heavy one, nene, the great ape. Kati okutambuza maasi yaayo to long distances kiba kigimenya, nga bw'olaba omuntu omunene omuzito, tosobola mutambuza lugendo luwanvu, tosobola wojja n'ogwo ogubuto gw'ogunene ne sizes ezo eziyiikayiika mu magye, tokola. Abasajja babaddusa ne bakola ki, baagala ng'oli fit nga size yo yeesobola. Kati because the gorilla is very heavy, yo tegenda ku migrating, egenda sigala wano mu Africa mu tropics, ziri entini zitambule zigende eyo. Kati ne tujja ku planeti yaffe nesobola okufunamu obuzibu naddala ku continent eya Africa ku myaka obukadde 5 at 50 million years, from 60 million years to 50. Kati zino monkeys, zi orangutan, zigolira, zigibbons, zilima, ziriwo kwe ziri ku nsi wano emyaka obukadde olwo obulala 10. Omanyi kye bayita emyaka obukadde 10. Of course ne genetic material yazo ebeera ekyuka, zekirya zebirya nazo nga zikyuka, bwe zirya webityo zigenda zikyuka naye nga still zikyali zo mu nkola eyo. Kati ku myaka obukadde 5 emabega, planeti yaffe naddala continent eya Africa ejja n'efuna obuzibu, efuna okuyulika
okuyulika kuno kuva eri waggulu mu Jordan, mu ggwanga erya Jordan, mu bitundu ebyandibadde nga ebya West Asia. Oluyulika olwo lujja ne luyita mu Red Sea oba Red Sea, ne lujja ne lutuuka mu Ethiopia mu Afa, ne luka paka mu Mozambiki wansi mu ggwanga lya Mozambiki. Era oluyulika olwo ne luddamu ne lwambuka ne lujja ne luyita mu bitundu ebya bugwanjuba obwa Uganda, ne lwambuka. Oluyulika olwo we lubawo ku myaka obukadde 5. Tuli mu kulaba nga Rift Valley efomingibwa. Kati olw'okuba oluyulika luno we luli luspreadinga, mu kuyulika kuno wavaayo omukka oguvaayo mu ttaka, ate wavaayo n'okuwanda omuliro ogumu. Kati tulaba Rift Valley etandika okufomulatinga gye tuyita East African Rift Valley. Erina plates we tujekenneenya, erinamu volcanoes eziri active zigenda kuwanda omuliro. Omuliro ogwo gwe ziwanda ettaka eryo we linaavaayo lijja kujja ne minerals. We linaawola wayitewo emyaka obukadde lijja kuba n'ekigimusa lye kitaddewo. Ebinaalya ku ebyo ebimeze ku eryo ettaka eppya bijja kuba n'ekigimusa ekitabaddeewo mabega. Bigenda kukyuka. Mukitegeera? Bigenda kukyuka kubanga byolya bikufuula. Kati olwo oluyulika lujja olwa East Africa mulimu volcano nekye tuyita triangle, wali Afa triangle mu Ethiopia. Rift Valley eno wesinkanira nekola emirundi 3 neyulika nga edda mu bitundu ebya Gulf of Eden ku side eya Somalia eri waggulu, n'oluyulika oludda ku side eya Red Sea ku gye tuyita Arabian Plate, n'oluka eno wansi awo mu Afa, in Afa region yewali kye tuyita triangle eya East African Rift Valley. Nkola eyo plates zino 3 zitandika okwesika, Arabian Plate ne plate endala 2 eziri mu Africa kwe tuli gye tuyita the Nubian Plate neya Somali zisplatinga ku kye tuyita East African Rift Zone. Era eyo East African Rift System oba gye tuyita Rift Valley ekika ekyo kiri active era ne kati wakyesika. Eyo continental drift etandika okubaawo mpola. Kati ku myaka obukadde 5 oluyulika lubaawo. We lubaawo okuyulika, omukka gufuluma, volcano zitandika okuwanda omuliro. Lwakuba golira yo tetambudde, zigiboni zitambudde zigenze, ate golira yebaddewo wano. Kati efunamu enkyuka, n'endala wadde weziri naye yo efuna enkyuka mu mubiri gwayo ku byeridde, efunamu mutation n'etandika okuzaala n'evamu zetuyita chimpanzee. Etandika okuzaala gye bayita chimpanzee. Olw'okuyulika kuno okuleesa ebirungo ebipya n'embeera empya ne climate etandise okuba ey'enjawulo mu bikoomwo mu Rift Valley, kati tutandika okufuna chimpanzee at 40 million years back. Wansi wa chimpanzee, mu ddiba lya chimpanzee eno efuluma nga ya black. It is black. Efuluma nga yaki? Ya black. Gorilla ate yerimu akagure dakagure bwetyo. Kati yo chimpanzee efuluma nga ate yo ya black. Naye nga wansi w'eddiba lyayo weeru. Nga naawe bw'okwata eddiba lyo n'oyisaawo ejjirita n'ekusala ng'omusaayi tegunajja olaba weeru. Kati wansi w'eddiba lyayo weeru. Kati chimpanzee etandika nayo okubaawo. Byetandise okulya bigikyusa genetic composition. Tefaanana nga gorilla wadde erina genes eza gorilla naye yeefunye eri mutation, ate etandise n'okulya ebirala eri byetaalyako okutandika nabyo. Kati eno ekuze nabyo. Are we following? Kati mu kaseera ako zibeerawo myaka obukadde 4, zibeerawo paka ku myaka obukadde 25. Ku myaka obukadde 25 Rift Valley kati etandikira ddala okuba
very serious. Tectonism egendera ddala mu maaso era mu biseera bye tuyita kati ye onset ey'okutandika gye tuyita the Miocene period, myaka obukadde 25 okudda ku myaka obukadde 2 emabega. For 5 million years Rift Valley olwo yeesika bwetyo. Narrow zone eyo etandise okuteekawo kye tuyita divergent tectonic plate boundary, okweyawula. Mu kweyawula plate eya Africa egenda kweyawulamu ebitundu 2, tectonic plates 2, oba emengo zino eza Africa, the stones gye tuliko ligenda kweyawulamu emirundi 2. Emu gye tuyita Somali plate, that is eri on the east side of the East African Rift Valley ku arm ey'omu east, then kubeko ne Nubian plate. Era zino up to now zikyesika zeeyawula. Buli mwaka zeeyawula masekati ga millimeters sina centimeters. Buli mwaka Rift Valley ye expandinga millimeters masekati ga 67 si centimeter 67. Ekitegeeza extension yeno weeyoyongera wajja kubaawo okukutulwa plate zino zeeyawule. Osange nga mapu ya Africa tekyakubwanga weri ngewali Rift Valley awo wonna waliwo ennyanja New Ocean Basin ejja kulya ettaka eryo. Eno yonna eno abali mu Rift Valley omuli ennyanja eza East African Rift Valley wajja kutuka oluvannyuma lw'emyaka obukadde 10 okuva kati. Ekitegeeza wajja kubaawo basin empya ey'amazzi kyenagamba planet ekyatambula. Are you following? Tugenda bulungi. Kati eyo mu nkola eyo wajja kubaamu ekiko kye tuyita Rift Basins ekijja okutambula kilometers ne kilometers. Kati mu kiko ekyo ku myaka obukadde 25 ku 2 mu kuyulika kuno wajja kubaayo ebituli ebigenda okuvaayo bikasuke ettaka, pockets ezigenda okukasuka ettaka n'olwege lufulume. Olwege luno we lufuluma lugenda kwokya wano wakati. Nkugambye East African Rift Valley eyina branches amatabi 2 era ge tuyita the Grigori Rift, mwe muli gye tuyita main Ethiopian Rift, yeyo edduka okuva mu Afar Triple Junction mu Ethiopia neyeeyongera netambula nga Kenyan Rift Valley. Kati kwe kuli neyitibwa the Western Rift Valley, yeyo erimu gye tuyita Albertine Rift omuli ennyanja yaffe eya Mutanzige egendera ddala paka mu nnyanja eya Malawi wansi. Mu mambuka mu Alpha Triangle ewali junction kino wewali amakubo agabiri ate Rift we yeeyabyamu nekwata mu bugwanjuba ngekwata mu Red Sea gye bayita Red Sea Rift, mu buvanjuba nekwata gye tuyita Aden Ridge egenda mu Gulf of Eden. Okuyulika okwo kutandika kukola ki okubaawo. Kati Alpha Triangle eya Ethiopia ejja neeyita mu Africa neggwerayo mu Mozambique. Kati eno East African Rift Valley etransactinga ng'eyita mu ggwanga erya Ethiopia, eyita mu ggwanga erya Kenya, eyita mu ggwanga erya Uganda, neyita mu Rwanda, neyita mu Burundi, neyita mu Zambia, neyita mu Tanzania, neyita mu Malawi, neyita ne mu Mozambique. Bwetyo olwo tujja tukola ki? Tujja kenneenya. Era bwe tuba tulaba tectonic activity eno okutambula kuno n'okugira okuyulika kuleeta okuteekamu ebituli zitwandise pockets. Pockets ezo zigenda kuba nga zizaala okufulumya oluyinja n'okufulumya olutaka oluyitibwa lava. Luwande lukole kye tuyita Ethiopian Doom mu Ethiopia okola waawo ensozi n'ekikko okukka ettaka likasukibwe mu masekati wano ate nga lirina omuliro. Kati ebyo ebituli ebiwanda bigenda kwokya wano wakati. We byokya wakati
ekibira ekibaddemu chimpanze mwe yeeyagalira. Jjukira chimpanze eri mu Afrika wokka kuba yeewayulise. Ziri ezigenze mu Kenya, ezigenze mu Arabia, ezisaze ne zigenda mu India newa. Tewaliyo Rift Valley, zo tezamutatinga kuba gorilla teyagendayo. Kati gorilla esigadde wano eri trapped mu Africa. Kati eri masekati ga East Africa mu mabeere gano agawakati ag'ebika ebibiri, East African Rift Valley. Omuliro gugenda kuwanda gwokye wakati. Bwe gwokya wakati ekibira ekibadde ekyokulya emmere ey'obwereere nga chimpanze yeeyagala okulya ennyo, gorilla zibaddewo. Kati chimpanze lwakuba yeetannalwa nnyo ku planet, omubiri gwayo gwakakyuka, egenda kutandika era okukyukirawo amangu. Free food tekyaliwo. Ebyokulya emmere ey'obwereere tebikyali kuba zino pocket zigenda kuwanda omuliro zookye. Are you following? Pockets zendi mu kwogerako mba njogera ku ze tuyita ennyanja ze bayita de Rift Valley Lakes. Ennyanja ze tuyise Rift Valley Lakes. Era tujja kuziraba zireke Tanganyika, Zimutanzige, Kyoga, nono Edward, gye muyita Edward Nyamurashana ne Gweru Edward ne George, Kivu, Tanganyika. Eri tujja kulaba Malawi, tulabe Magadi, Eyasi, Manyala, tulabe Rudolfu, Lake Tana. Ezo zonna eziri mu East African Valley byebyo ebinnya ebyawanda omuliro ne gwokya wano wakati. Bwe gwokya wakati okutuma ettaka eno ne tuba nga Rift Valley eri wansi ate yeesise. Ettaka wano wakati kyobola tulina ettaka eriri fertile. Zino ze zigenda okukasuka ettaka lino lijja n'omuliro liddemu ate lyokye. Kati of course ekibira we kijja n'agamba si buli muti gwonna nti gujja, mujja sigalamu emiti egijjo survivinga. Kati chimpanze ebyayo bigenda kuba nga bikoze eki nga bigikeeredde kubanga mu kuforminga kwa Rift Valley eyo mujja kubaamu n'ensozi ezeeziwanda ate era omuliro endala kuba kati tulina active ne dormant volcanoes. Muzo mwe muli mountain Kilimanjaro, mwe muli mountain Kenya, mwe muli mountain Longonot, mwe muli eyitibwa Menengai crater, mwe muli mountain Kilisimbi, mwe muli mountain Nyiragongo, mwe muli mountain Meru, mwe muli mountain Masara gye bayita Elgon, ewamu ne Crater Highlands mu Tanzania. Ezo nno ozisanga ziri mabbali wa Rift Valley, naye olw'okuyulika n'okusindikibwa n'okukasuka omuliro era nazo zigenda kusindikibwa wansi eno plate ereeta ate era nazo era ziwanda omuliro. Ekintu kyonna kijje. Kijje era awo volcano ejja kufulumya kye tuyita natural carbonatite. Era ono magima abatali musirika kumpi aflowinga alina viscosity aflowinga aba crystallized mu masekati mu bbanga olw'oluliro ne bubanga buglaasi obutini. Lutandika okwokya mu sisimu ku bubumba kuno era nako waali aleeta bwe twekenneenya kye tuyita focal mechanism. Deep sleep fault season wansi faulting etandika okuleeta embeera bwetyo. Chimpanze ebyokulya ebyobwereere muganda wange tebikyali. Kati ebyokulya ebyobwereere we biba tebikyali etandika okunoonya engeri gyerina okusurvivinga. It has to find a way how to survive nga yo. Kyalina okukola kuba kati ekibira kiyidde omusana gugituukako bulungi, erina okusuula ekyoya kuba nagamba ekyoya ky'oku mubiri ekyo kimera nnyo ng'oli mu kifo ekinnyogoga ewali empewo.
kikuyamba ebyoya byo ku mubiri ku magulu ku mikono nga olaba abazungu babirina nnyo naawe bugenda n'obeera ewanyogoga ennyo kibiyamba kyova olaba abalunnyanja babeera ku mayanja ganene ebirevu byabwe bikula mangu emibiri gyabwe giriko ebyoya kiyamba okutrapinga empewo bwejja wano nekigitrapinga nekireeta temperature ebbugumu eritoloka mu mubiri okujja neribigumya waggulu ekyoya kino weribigumya empewo etrapingiddwa mu kyoya omubiri era neguddamu ate negusika ebbugumu eryo nerigwabsorbinga mu method gye tuyita vasoconstriction ne vasodilation kwe kumeza olutiko werumeza olutiko ebyoya biyimirira kyetuyita electropirumaso zesika ne ziyimirira webiyimirira empewo nebeera trapped mu bwoyo obwo kati oli agamba ate empewo ebeera trapped etya bakugamba oba toyagala kibuyaga kutukako kusuula njuyo simba emiti their wind breakers zigikwata kati ne buno obwoya nabwo we bukola butrappinga empewo eyo nebeera trapped ng'omezezza olutiko because electropiru muscles they have erected n'omeza goosebumps olutiko kati olujja empewo neba trapped we trapping ebbugumu eribadde ridduka mu skin yo neribugumya empewo eno eri trapped wano kati omubiri gwo neguddamu negugisika ebbugumu eryo n'obuguma kati chimpanzi tekyetaaga kyoyo ekyo kutrappinga mpewo kuba obudde kati bubugumye omusana gujja direct emiti egisinga giyidde tewakyali byakusurvivinga mmere ya bwereere embeera eze kuginaayo tewetaaga kyoya kutrappinga mpewo mu bbugumu eryokya you have to reduce to drop it nga olaba ababeera abadinkawa oyinza okugamba yenaye n'omubiri gulinga oguliko enkovu oyinza oga gwonna gwa nkovu kubanga baliwookya tebeetaaga kyoyo ekyo so the chimpanzee drops tuli ku myaka obukadde 25 okudda ku myaka obukadde 2 East African Rift Valley eri mu kukola ki eri mu kufominga mu biseera bye tuyise ebya Miocene in the Miocene period eri mu kubanga formulatinga nyanja zino zikasuka pockets omuliro kati zikasuka omuliro ennyanja zino tezinafuuka lakes nga we tuziraba bisigadde kati miwowongole bituli ebikasuse bisigadde biri empty kati chimpanzee eno kiki kyerina okukola etandika okuba nga etandika kyetuyita survival okusurvivinga enju ezibadde ez'obwereere omukira gw'obadde nagwo ng'osiba ku ttabiriri ne weewuuba n'onoga ekimera eri ogukwetaagisa balance kati tokyagwetaaga ate ogenda kwewuubira wa obeere ng'okola ki kati reduction y'omukira netandika okujja ng'ezijja zizaalibwa we are in millions of years myaka egiddako mu myaka kakadde kamu myaka obukadde 5 mu kwetoloola omukira gujja gukendeera ogumu of course mulimu chimpanzee ezaali era nga zikyuse naye ezitali mu East African Rift Valley naye nga ziri mu Africa kati ezo tujja ziraba ziri eri Congo ziri Benin ziri wa eyo wewatyo Congo Brazzaville Nigeria eyo zijja kubaayo zo tezigenda kukyuka ezikyuka ze ziri mu East African Rift Valley kuba ebyokulya bigenze kati zitandika okulaba omuti ogusigadde okusigala nga enju it has to remain as a house tulina okugukuuma tubeereko so mero chimpanzee ensajja ejja neefukawo omusulo gwayo okwetolooza omuti ogwo wansi ekyo kye tuyita territorialism mu ecology okuteekawo laama ku matwale go abantu balikula akakodyako bakayige batandika okuzimba ebikomera ku matwale gaabwe nga yo we yafukangawo omusulo bajja kubiyiga bo bazimba ate ebikomera mu maaso eyo tuli myaka obukadde 2 kati ensajja ebintu bigitabuseeko erina okuprovidinga it has to provide erina okuvaayo nebeera nga eteekawo ebyandibadde ebyokulya
ewaka ate enkazi eyina okusigalawo ekuume enju bali baleme kuba nga bakola ki nga balumba ate enju ebeere ng'ekola ki nga etwalibwa. Okay? Kati enkazi erina okusigalawo etuule erinde n'abaana ewaka. Ensajja erina okugenda okunoonya ebyokulya zonna we zigenda enju bajja gitwala ojja sangawo abalala. Kati erina n'okufukawo omusulo baleme kwetantala. Now tujja tutuuka naffe akaseera kamu tubeere nga tugenda ne tukola tuleke abakyala ewaka. Kati lwakuba omukira tegukyetaagisa kulinnya ku muti ate n'okutuula ewaka okulera abaana omukira ogenda gutuulira gujja kuluma. So it has to disappear with the time. Gujja etandika okuinvolvinga ng'eggumba eryo egenda erita erizaala omukira lina okugenda liveewo. Awo tuyingidde mu gye twandiyise Miocene epoch. Miocene epoch tubeere nga tutandika okugyekenneenya. Kati Miocene eyo bye biseera we tujjukirira nti kati tutandika okulaba omulandira gwa famire ey'aba humans gugenda kutandika okujja guva mu ape-like species mu masekati ga Miocene epoch myaka obukadde 16 paka ku myaka obukadde 11. Okuva ku myaka obukadde 2 okutuuka ku myaka obukadde 16 kati omukira tegukyaliko ku myaka obukadde 16. Obukadde 16 otuuka ku myaka obukadde 11 enkyukakyuka mu epo eno ekyakozesa amagulu gaayo 4 naye erina okutandika okuyiga okusitula kubanga ajjukira wali buli emu ebadde yeeriisa. Kati ensajja erina okuyiga okusituza omukono gumu oba ebiri oba nga gumu gwekwasiza gano amalala 3 ne gatambula bwekyo. With the time erina okupracticinga okukwasa emikono ebiri. Enkazi erina okusigala erere omiti tegikyamala nnyo nti bonna abaana bajja bakuli egenda kutuula etandike okulera. Kati mu ntandika eno ey'okulera yejjo tuleetera okulaba nga gwe bakuwa okusitula omwana omusajja gwe bakuwa okusitula omwana owulira akumenya tosobola musitulira bbanga omukazi lyamusitulira oyinza omusitulira eddakiika 10 nokwata omwana wo mpulira mmenya naye ng'ositula n'ebyuma mu jimu owulira akumenya naye ye tamumenya. Lwaki? Bw'oba olinawo omukazi mugamba agolole emikono gye straight. Bw'agolola bw'ati emikono gyabwe straight emikono gyabwe giringa egirimu embaliga giringa egirimu embaliga gikozeemu nga ka V. Lwaki? Ako kali designed ka V okusitula omwana to carry the baby. Kyova olaba talumwa. Kati ate gwe gijjo girina curve edda munda ezaabali eva munda ng'edda bweru to carry the baby egy'abakyala. Ez'abasajja zikavinga odda munda ng'efuluma enkokola yeri ebweru maso obanga azimbye ayagala okukola o bwoti. Kyova olaba gw'ositula ate ebizitowa ye ate byatasobola bulira bimumenya. Kati adaptation ey'okutuula ewaka ejja kuleetera maama okutandika okulaba nga wa omubiri kitundu ki eky'omubiri kyakozesa ennyo. Kabina kuba ke katudde kalinda ewaka kalinda ebyokulya kalinda n'abaana ate kaleze kijja kuleetera ennyama ekula okuba nga egenda okuteekawo akabina ku bakyala baffe. Akaseera kalituuka tugambe maama ng'olina hips ng'olina ebintu kubanga ennyama egenda kukula bwetyo etandika okuleeta hips abe n'ennyama emala mu kutuula mu kulera ne ku bisambi bibeere nga binene okutuula okulera. Kati zino ensajja ennyama eyeetaaga erina kuddawa mu kifuba kuba erina okusika okunogayo kino okuswinginga ebeere ng'ekwasa ekyeri n'ekyeno okunoga kiri. Excess power erina kwetaagisa kudda mu kifuba. Tujja kutuuka akaseera nga tufuuse abantu tutandika okugamba 6 packs. Okay? Tutandika okugamba 6 packs mu biseera ebyo. So kati awo genetic data okusinziira kwe tuyita molecular clock yeddayo netulaga mu biseera ebyo ebya late
Miocene epoch eyokuva ku bukadde 11 tugenda kutandika evolvinga from chimpanzee esudde omukira etandise okutandika evolvinga ku myaka bukadde kati 11 tujje okutandika okuba nga tufuuka abantu. Pyramids zino ezibaddemu ze tuyita Miocene pyramids kuba naffe zimu ze tuvaamu mu classification mu Africa mu East Africa ze ziriwo eziddayo okulaga ndaga butonde yaffe oba bwakyetondeka eddayo neyegatta nazo era bwoddayo nodda ku chimpanzee DNA yaayo eri just 1.5 different ku ky'omuntu ekyukamu akatundu kamu n'obutundu 5 ku y'omuntu. Kati ezigenda okugivaamu ezi evolvinga ze zigenda oteekamu condition endala. Kati chimpanzee endala ezitali mu East Africa zo zijja sigala ziri chimpanzee, they will remain. Ezitali mu masekati gano ga Rift Valley tuli mu kwogerawa Ethiopia, Uganda, Tanzania, Kenya, tuli mu kwogera awo Malawi, mu bitundu abo bwe watyo we tuli mu kwogera abali trapped ze zigenda okutandika okukyuka. Era bwe zitandika okukyuka tugenda tuuka ku myaka obukadde 10 nga zikyatambuza era ezandiisenga emikono naye nga zisobola ogisituza ku bukadde 10. Kati omukira gukutuseeko ezo tugenda kuzisima fosiru zaazo tuzisange ziyitibwa Kenya Pithecanthropus. Fosiru ezo zijja kusimibwa tuziyite Kenya Pithecanthropus. KENYAPITHECUS. Kenya Pithecanthropus zigenda okutandikawo ku myaka obukadde 10. Zigenda kuba mu Kenya, zigenda kuba ne mu Uganda. By then olwo tewaliwo nti ggwanga Kenya wabula zigenda ba masekati ago. Fosile zisinga zisimiddwa mu bitundu ebya Kenya ebyasigalira mu bitundu ebyo eby'eggwanga erya Kenya. Era zijja kuba nga zisimibwa ku myaka obukadde 10. Era mu kaseera ako zijje nga zikyuka mpola ezitandise okusituza emikono zitambule zepopulatinge wano Uganda, Tanzania, wewatyo Ethiopia wonna zikyuke okuva ku myaka obukadde 10 zijje ku myaka obukadde 8. Kati ku myaka obukadde 8 nga tuvudde ku myaka obukadde 10 nali ndowooza nina basikoola bokka kuno kuba saawa zino zisikwata simu siraba lwaki butumalira obudde. Kati ku myaka egyo obukadde 8 tuvudde ku 10 kuzeyitibwa Kenya Pithecanthropus. Ku myaka egiyitiddwa obukadde 8 evolution n'okukyuka kugenda kweyongera okutandika okuleeta entambula okufuna engeri gye tusobola ogezaako okutambula n'okukyukakyuka. Era awo human stage eba egenda okuddako oluvannyuma lw'emyaka obukadde 2 okuva ku 10 okutuuka ku bukadde 8 tugenda kufuna eziyitibwa Sambalupithecanthropus. Oluusi ze bayita Ramapithecus ramendis but ziyitibwa Sambalupithecanthropus. Sambaru SAMBURU Pithecanthropus PITHECUS zigenda kubeera era mu bitundu bino ebiyitibwa ebya East Africa nga tuli mu kwekenneenya. Era ku lw'embeera bwetyo
So ku myaka egyo gyennyini obukadde 8 tujja tandika ogezaako okulaba okuseparatinga muscles zaffe okwawukanako nga bwe zibadde olwo tufuuse Sambropithecus. Kati awo wajja kubaako era endala eziri eri mu bitundu ebyenjawulo ebya Rift Valley eziyitibwa Sahelanthropus, ezijja okugenda mu bitundu ebya Chad, ezijja okugenda mu bitundu ebyo ebirala ziyitibwa Sahelanthropus. CHELANTHROPUS, Sahelanthropus, awo mu East Africa. Okitegedde? Tujja kuba tutandise okulaba kye twandiise human evolution. Tutandise okukula nga abantu, tutandise okukula okutegeera n'okwekenneenya, tutandise okuba nga tulaba enkula ey'abantu. Kambeko kyensotinga out wano katini tulabe. Only one creature has carved a life for itself in every habitat on Earth. That creature is us. All over the world, we still use our ingenuity to survive in the wild places, far from the city lights, face to face with raw nature. This is the human planet. Nga twekennenyezaawo tugenda okutandika okukyusa, tugenda okutandika okulaba enkyukakyuka y'omubiri. Gwa zino still ziri pyramids, ziringa nkima, tezikyali chimpanze, bitandise kufuuka ze tuyita hominins oba hominins, HOMININS, ebyefaananyiriza abantu bitandise okujja. Tuli mu kubiraba era awo okuva mu zi homopans ziri zi chimpanze oba zi bonobos ne gorillas, from gorilla to chimpanzee to bonobos okutuuka ku Kenya Pithecus. From Kenya Pithecus tuse ku Sambropithecus. N'amagulu ku stage ya Kenya Pithecus ne stage ya Sambropithecus. Kati tujja kwetaagisa ddala okuba nga tukyuka mu maso zaffe mu bitundu ebya Miocene epoch. Climatic change etandika okubaawo, ereeta conditions kati kuba kati ettaka liri eryatandise okuyiika, eryawanze ensozi, eryazawanze omuliro ne pockets ziri, ettaka lino likuulinze, oluwanda lw'olunyata luweddewo. Kati ettaka lino we lizze eggimu kugendera kuddako okumera ekiddo ekigimu n'emiti emirala emigimu, naye tetukyaddayo kubeera ku ki? Ku miti. Chimpanze ezaali sayidi ya Congo ne wagigenda kuddamu zisale mu miti egyo zikomewo Uganda, Rwanda, bwe zityo zitambule. Naye ffe abaakyuka bali trapped by that period of time. Tulina okukyukira ddala. Kati climate ezeemu okyuka, tufunye oludde olulungi, kiraga wajja kubaayo colder winters north of the equator mu northern hemisphere. Kati wano wakati watuleetere okubanga waliwo ekibira kiddemu, okubanga ate kiri replaced ne open woodlands ne grasslands, okufuuka ze tuyita mosaic habitats mwe tusobola okubanga tubeera. Kati lwakuba ku sides zino eza pockets z'agatuligano gawanda ettaka ne liba ggimu, ligenda kuleeta emiti emigimu emingi. Kati ate emiti gino gigenda kusindika vapor mu bbanga ennyo,
ekyo olukka lwambuke mu bbanga kati ate lutandika oleeta enkuba ey'amaanyi kati etegeeza tugenda kufuna constant rain ebeewo kati amazzi gano mu kifo ky'okukola amataba mu lunyanfa luno olwa Rift Valley gagenda gayiika mu bituli biri emiwowongole egyakasuka oluliro tulyoke tujjuze ennyanja tufune ze tuyita Rift Valley Lakes ku myaka ezo zo zatandika okuva ku myaka okadde 25 kwabiri kati okuva kwabiri okujja okutuuka ku myaka obukadde 8 awo that is kufiringa mituli gino kujjuzaamu mazzi so kyovaolaba ennyanja eza East African Rift Valley zonna zirina emyaka gye gimu ziri mu myaka obukadde 2 kati teriyo yazitonda nyongo n'atonda let there be Rex. No, we don't speak at that level. Yo level kati twagisusseeko abali kuno kweno program abagoberera. We are chiseling away idiotic concepts in the region. Kati ennyanja zigenda kujula awo zi Victoria teziriwo zinyanza teziriwo eza East Africa zigenda formulatinga zijule amazzi. They were not created. Akondoza tukategedde tutandise okutegeera tulaba gye tugenda ne ku myaka obukadde 8 tetunalabikanga ffe tulina okutandika okukyusa mu mubiri gwaffe era mu bitundu ebyo bye tulimu wakati ebya East Africa tutandise okubihabitingamu okubibeeramu kituleetera okwadoptinga embeera eyo ey'okuba nga okutambula onoonya mu bitundu ewamu ewayiika ettaka eggimu ennyo tugendeyo tufune ebyokulya ebiseemu okumera. So we have to find a way etwanguya speed ey'amangu locomotion entambula eyo eyaffe olwo mu biseera ebyo antelopes ebiriwo ebyo byonna byaliwo variety pigs giraffes elephants wakati awo kati mu biseera ebyo ku myaka obukadde 8 neze tuyita cats tuyina lions tuyina leopards embwa hyenas byonna mu environment eyo wakati mwe tuli weebiri mu grasslands zino mwe muli ebyo tezigenda kubeera mu north eri togenda zisanga mu bitundu ebyewalala ennyo endala zijja kubeera mu bitundu bino ebiri mu masekati ga tropics ku planet eno on the whole planet okujjako abantu ebiri mu kukyuka ng'abantu bye bijja okuba mu East Africa n'ezo cats ojja zisanga South America ojja zisanga India eziri mu tropics that type of climate eri wakati naye kati eyawano mu East Africa wali Rift Valley yo efuukidde ddala yanjawulo kati etuleetera zino humanoids ebiringa abantu eza Kenyathropus oba Kenyapithecus ne Sambaruphithecus okutandika okuba nga zirya ensigo eziriwo zirya stems ez'emiti nuts ebiringa ebinyeebwa ensigo fruits kuba emiti twalaba ojatuweera ensigo n'okutuwa fruit tuleme kugiryanga jjo tulye fruit gino obusigo ate tujja bukama butambule tubeere nga ate buddamu ne bumera ewalala seed dispersal tulya ebikoola ne tubers zino ne kituleetera okulaga nti kyova olaba tulina amannyo amanene ag'emabega ge tuyita premolars ne molars ebijigo by'amannyo ag'emabega kyova olaba nga manene ate nga gayina ekikuta ekiri thick enamel ekikuta ky'erinnyo the enamel nga kiri thick lwaki kubanga tulya ensigo tulina we have to bite kwe kufuna amannyo ago tulya fruits tukola ki ne tubanga canines tetulina nnyingi za kuyuza kati lwakuba nti waliwo zino cats family zivaayo ne zitandika ate okulya ebyo ebifaananyiriza abantu naffe tudevelopinga system ey'okuzirya okulya n'ebyo ebiriwo we compete ku byokulya antelopes pigs eziriwo n'ebisolo abo ebiriwo so tutandika naffe okufunawo gano amannyo as condition gye twaddayo eri ku dinosaurs ziri
ezalina avian kubanga de were cannibals kati naffe tugenda tuletera okulya ennyama. We are going to be carnivorous and herbivores. Naye nga tusinga kulya herbs kwe kuba n'amannyo agayina premolars ne molars ebisembayo amannyo gano agasembayo n'ebidde omuti ag'ebijigo n'agagasemberedde okuba nga manene. Era ago tujja galaba mu kuddirayo ddala wali ku ziri shiriuzi eziringa emmese. Kyova olaba erya buli muntu kyaliddeko. Kyova olaba naye tuba tusoma dental formula batusomesa eyaffe ne tusoma ey'abantu n'ekimpanzi. Incisors, canines, premolars ne molars. Format eyo nga bwe tugiwandika. Kati naffe tujja kuba nga tukola ki? Tugyetaaga tubeere nga tugifuna. Tuli mu kugoberera amannyo gafuuke manene bwe gatyo. Kati empisa behavior n'okubanga tutandika okufuna face bigenda kutuleetera n'omubiri gwaffe okufuna bijja kutandika okujja nga tutandise okutambula okuva mu kye tuyita aburio ogenda mu testorio life okuva mu eyo ey'okutambuza ntwewalula wano bwe tuti kati ey'okutambula. Okutambula awo tulina okuyiiya okutegeera okuva ku myaka obukadde 8 tutandika okuta bipedalism. Zikenya Pithecus ne Sambaruphithecus, from Kenya Pithecus to Sambaruphithecus egenda kutandika ogezaako okutambula n'amagulu kye tuyita bipedalism. Okutambula okwo kujja kutusobozesa okufuna amaka amapya gye tugenda obeera mu bibira, niches ne woodlands eziri closed n'ezimu eziri open woodlands. Mu bifo ebyo okufuna bye twetaaga tulina okubitambuza nga tukozesa amagulu ga wansi. Era kyekigenda okutuleetera trait oba kakabonero akeetaaga okuclassifyinga nti tugenda mu tribe eyitibwa humans. Tribe eyitibwa humans. Kati awo tugenda ku bipedalism. Okutambula n'amagulu kuno abiri tekiri unique ku bantu bokka. Lwakuba ate kuffe eyaffe yanjawulo nnyo. Era otuuka n'olaba emmese eyimiriza amagulu abiri n'egiramu. Esobola n'okugatambuzaako katini ka distance katini. Zigolira zigatambuza. Babuuni naye tegatambuza nga ffe. Bipedals endala mammals eziri bipeds zihopinga buhopinzi oba ne zibeera nga zibebbera. We call it to waddle. Aziringa ezitagala. Werinnya ku kkono n'omubiri ne gugenda eno. Ku ddyo ebanga omutamivu ng'atambula gy'alinnya omubiri gye gugenda. Naye ffe we tutambula we stride. Tutambula ne tugenda omubiri ne gusigala nga guli wakati mu center. Ffe abantu beka mammo eri adapted mu kutambula bipedalism eno nga tustridinga okutambula okuwaddlinga oba kubuuka bubuusi. Kyokka okutambula kuno tujja kutandika okukozesa nga tukozesa magulu g'emabega ababadde ba quadrupeds gana agasembayo emabega ge tugenda okukozesa otuyamba otusika ag'omu maaso tubeere nga tugaleka go gatuyambe kusitula na kukwasaganya birala. Pyramids zonna zirina hind limb dominated locomotion. Okutambula kwonna kusinziira mabega. Kati akakoligi ako ak'okutambula nga tusinziira mabega tujja tuuka tuyiye motoka tuyiye piki nga tugamba omupiira gw'emabega gwe gulina okusika. Gwe gusika gutambuze kuba naffe ag'emabega ge tugenda otambuza ag'omu maaso tujja gafuula gakusitula. Kigenda tuleetera bipedalism okutambuza amagulu abiri. Yenkula okuva mu plan ey'omubiri guli ogw'okutambuza 4 era nga amagulu g'emabega kati tugenda banga tugakozesa okutambula tugakozese n'okutuula upright
naddala mu biseera nga tufiidinga nga tulya oba nga tuyonsa oba nga twebase ge galina otuyamba twegolole twebake tuteekewo omugongo tukole ki amagulu ago n'ennyama eno ey'okukabina egenda tuyamba okudevelopinga kitegeeza tuba kiki kye twetaaga maso eza sambalufithecus zigenda tandika okukyuka ogezaako okuyimirira straight maso ki bicep formulas oba femoris eno eya wansi w'ekisambi egenda kutandika okuba nga erina engeri gy'ekyukamu tugenda kuba nga tuyina ey'omu maaso gye tuyita rectus femoris ku kisambi eky'omu maaso nayo egenda kuba nga ekyuka tujja kuba n'akanyama akagenda okugatta maso eyo ku ggumba gye tuyita fema ery'ekisambi erimu tujja kuba ne maso eyitibwa visitas lateralis okay tujja kuba nga maso yaffe ey'okukabina egatta n'ekisambi emabega ku nnyuma egenda kuba nga estretchinga etuyambe mukola okutambula mu kifo ky'okweweta ekole nga eyimpoweredde nga tegenda buwanvu genda nga mugongo nga bwe tubadde on the format of the gorilla eyo maso ey'okukabina gye tuyita gluteus maximus abo ti amannya gano googera sipiidi oba kiki olowooza bonna boyogera nabo sebo bamanyi anatomy ey'omubiri abamu bajja kwetaaga spelling gluteus maximus maso eva ku ggumba ly'ekisambi nejja nekola ennyuma ku kabina onyo bato okutandika okuteekako ennyama eyo gluteus maximus G-L-U-T-E maximus M-A-X-I-M-U-S ey'emabega ku kisambi biceps ze tuyita bicep femoris B-I-C-E-P-S then femoris is F-E-M-O-R-I-S lwaki femoris kubanga yekuuma eggumba ery'ekisambi eryo erimu lye tuyita fyema F-E-M-U-R ey'omu maaso ku kisambi zino zigenda tuyamba okutambuza ketwandiise paleta akano kapuleti ke BV ku ggumba awo zetuyita paleta oba patera not paleta patera P-A-T-E-L-L-A kati maso eyo ejja kutuyamba okujja okuconnectinga okukasika ne ku ggumba wali werigattira ku neeke y'eggumba nga tugita rectus femoris L-E-S-T-U-S femoris F-E-M-O-R-I-S then n'erimu wali munda egatta ku ggumba eryo okuuma akakabubi eyo nayo maso ejja kubaamu era ejja ekwasaganye kunda ku kagumba kano era okukatambuza ku sayidi y'evivi gye tuyise vestus retiris oba retiris V-A-S-T-U-S then retiris is L-A-T-E-R-A-L-I-S ekyo kijja tuyamba ne maso zino eziddayo ku ntumbwe ezigatta ku magumba gali agajja abiri wansi amagumba ago gajje nga galinga nago ageekutte galeme kweyawula ng'agagolira oba ng'aga chimpanze eggumba lye tuyita erya tibia ery'omulundirundi TBIA n'eririyo emabega lye tuyita fibula F-I-B-U-L-A agaffe gajja kujja nga galinga ageekutte nga gawuddwamu ka space katini kati ate agaziri chimpanze kenyasirompasi kenyafithecus gagenda go gabadde gakyatadde nga tegeekutte bulungi fe galina okwekwata tuteeke maso ku kaafu gye tuyita entumbwe kituyambe okubanga mu kigere wansi tugenda kikozesa nga senta kwe tuteeka amaanyi gaffe kibeere nga kirimu kaavu